tunuliza mu mwaka guli ogabiri abiri mweno boli yao embera bweyinza okubanga etambula tugeze okuwumulamu tubadde n'ensonga ya Ukraine ne Russia era nga Dr. tukubire tochi mu nsonga nyingi naye ate wano waffe mu Africa era omwaka guno tegubadde mwangu eri amawanga agamu naddala abakulembeze b'amawanga ate abagenze maso n'okumamulwako twagatunulire ku ez'enjawulo ezibadde mu bitundu ebyo bya West Africa tunulire eggwanga erya Gaboni tuye gwange erya Niger embeera nga bweri kati ate ne bwe yali nga kwezo zigenda maso Doctor, abantu baagala okumanya ku nsonga ezo abamu baali balina okulowooza oboolyawo abakulembeze abo banasobola okwenunula abamu era baakirowoozaako nti oboolyawo ne basajja abawagina baali basaale mu kwezo ezaakolebwa mu biseera ebyo ndowooza nti Niger ebadde n'ebizibu byayo ebimala amawanga ago mu West Africa mu Faransa yagakola bubi nti bwe mala okugata ng'amatwale ate neegalekera amateeka amakakali mwe yayitanga okuganya onyonta so nekiteekawo embeera ey'abantu okukowa obukulembeze obuliwo bwe batunuulira ng'obuzinira ku ntoli z'abazo n'olwekyo tekikwewuunyisa nti genocidi mu Niger bwavuunika government ya mukamawe Muhammad Bazoum abantu bagenda ku nguudo ne bamwaniriza era bamala okumwaniriza ekyaddako ebimu ku bye tulabye okusazaamu endagaano ezo Bufalansa ziyateeka ku mawanga ago ojja kutwalira mu Burkina Faso ojja kutwalira mu Mali nga bwe bamala okufuna obwetwaze Bufalansa ne bakozesa ebiragaano ebyekifuusa nti kampuni ya Bufalansa bwejja okukolera mu mawanga ago no mu Faransa bajokolera mawanga ago waliye misoro gyatasasula misoro ku magoba emisoro ku nyingiza income tax ne misoro emirala miyitirivu ne misoro ejiri ku busiko kuva ku muntu omu okudda ku mulalo kakati nge bagaye mu ndagaano eyo nti naffe tujja kukola kye kimu ku makampuni gamwe ne bannansi bamwe abaliye mu Faransa makampuni ki aga Niger aga Burkina Faso agaliye mu Faransa era bannansi bameka abakola emirimu nga gya kikugu nga tebali ku kyeye Bufalansa so mu bufunze endagaano bw'ogisoma mu bigambo eringa ey'ekyenkanyi naye ng'ekyamazima si yakyenkanyi kati bano ne bayiikuula ebyobugagga ne beegazaanya mu buli kintu ng'abantu tebafunamu ekirala ne basindika amagye nti gazze kuyamba kutebenkeza ansi naye obusambatuko ne bweyongera bweyongezi abantu batuuka ne beekyawa kakati byemu kubiwadde bannamagye omukisa okuvuunika ze government ezitambulira wamu n'abazungu ate abantu nabawagira okusomooza okwaliwo mu ntandikwa nti West Africa yali yegulidde erinnya myaka egisoba mu 15 nga kyekitundu wano mu kusemazenga wa Africa wekibadde nga kati kyafuuka kizibu okuvuunika government nga bw'ogivuunika ECOWAS ejja nekugamba mukulu buyinza buzzeeyo era amaanyi ago tugira bayagakozesa Mauritania negakozesa Mali 2012 ngakozesa Gini ne mawanga amala mangi ne juli abalamu 2017 ECOWAS yalemesa yahaya jjamu okweremeza mu ntebe kuba bamukuba akalulu n'agaanirako egambe ECOWAS ngekulembeza amagye ga Senegal nisimbula amagye bwe yategeera nti gatuuse ku ntalo n'agaba ne mumpe yakakisa nti kemu bwe nti kangende mu buwanga ngu senagenda mu katoliyo Gini n'okutuusa kati so yali yegulidde erinnya ekintu ekyali ekirungi kubanga ekintu ky'okuwamba zi government nkoleraga nti mukyali mabega titemusobola kugonjoola nsonga zabyafuzi mu mbeera yakyo gonjofu sikabonero kakulaakulana sikabonero kankulaakulana naye olw'embeera y'obuyini kamawanga ago gye geesanzeemu bannamagye beesanze nga basobola okuwamba abantu ate ne babakola ki ne babawagira ECOWAS bwegamba nti ejja kukikola ku Niger olwedde yali yamala dda okugwa obubonero kasita yalemu okukozesa ekintu kyekimu emmali kasita yalemu okukozesa ekintu kyekimu e Burkina Faso kati ng'oli abuuza lwaki okitandikira kufe Niger ate bwekyogerako ku Niger Burkina Faso ne Mali nabo ne beeraliikirira nti singa kimala ne kituukirira ne bajjako owe Niger ffe tuwona tutya okukakkana nga bagambye katukolewo omukago ogwaffe kannata akaabwa akatonotono bw'okwatako omufenna obwotokoteko kati ECOWAS mu mbeera eyo
yali teyinza kubeera neetegefu ate kuyingirira lutalo lujja kugazibwa bwe luti. Kuba olutalo lubeera lutalo tebanga firimu. Nti ne bw'oyingira ng'oli w'amaanyi osobola okumalayo ebbanga ddene. Amerika yagenda mu Afghanistan nemala emyaka 10 ago. Neyajjako abatalibani egenda okufuluma e Kabulu nga bali ku njegoyego za Kabulu. So olutalo lubeera lutalo ne bw'obeera w'amaanyi. Kakati okakana nga ECOWAS naye evumbedde ng'ebyokozesa eryanyi ebivuddeko. Era we tumaliddeko omwaka. Bakyali mu kwogeraganya obuyinza bugenda kukyusibwa butya, mwagala transition ebeere ya bbanga ki, ebyo bakyalimu. N'ekikulaga nti bagenda nakola transition, bo bennyini bemululire muli bakomewo. Era y'enkola y'emu eri eggini, y'enkola eri e Burkina Faso, y'enkola eri ne Mali. Okusoomoozebwa okusinga kuli ku Bufalansa. Era mu byofuzi bya Bufalansa kati eno nsonga nkulu, bannabyafuzi abamu babuuza pulezidenti waayo nti ebimu ku bitundu gye tubadde twegazaanyiza n'okufuna amaanyi okufutubbala ku mawanga amalala bisesetuse ne biva mu mikono gya Bufalansa wansi w'obukulembeze bwo, toyina ky'okozeewo. Kakati bino byole mu West Africa ate zaafuuse ensonga nkulu nnyo ez'ebyobufuzi munda mu Bufalansa zaalaze obunafu bw'omukulembeze wa Bufalansa. Naye na bano bagamba twasesetuse tetukyaddamu kufugibwa bwetu tyo. Kati jukira ate kikutwalako byofuzi ebiri ku ddaala ly'ensi yonna. Gwe Bufalansa wosese tukanova. Russia neetegefu okukolagana nabo. Ate na Amerika si neetegefu kubasindiikiriza. Era bagoba amagye ga Bufalansa naye aga Amerika ne bagamba ago gasigalawo. So mu byonna Bufalansa efiiriddwa kinene mu mawanga ago we tumaliddeko omwaka guno. Nti ky'oyinza okuyita sphere yaayo of influence kusemazinga wa Africa tugenze okumalako omwaka guno. Ngekendede nti yandigabanyizibwa abarasha n'abamerika. Rasha gwange lya Bufalansa ngaamaanyi gaali ogagenda gakendera mu West Africa ge baalina luli mu biragiro agaali gebakukumye ge batadde mu constitution obaoliawo ne mu mbeera eza bulijjo. Ku ssaawa ya leero nga ne ECOWAS nayo tugambye nti nayo egenze enafuwa. Waliwo embeera ey'okucreatingawo ekibinja ekirala ekirina obuyinza mu West Africa nga si Bufalansa nga si ECOWAS. No, ECOWAS nkulu kubanga bonna ebagasa. Era ne kuba n'abaawambye teri agamba nti tayagala ECOWAS. Bamanyi kyebagasa nga beegattidde wamu naddala ku nsonga ez'ebyobusuubuzi. Okusika omuguwo we kuvudde bebo okuvuunika gavumenti ekikontana n'amateeka aga ECOWAS. So ECOWAS okusoomoozebwa kwefunye kwe kulabika nga eyebye nga tekyasobola kuteeka mu nkola ezimu ku nnyingo kwe yatandikira. Kakati ku kya Bufalansa y'okusoomoozebwa erina kwayo kulala. Erina kunoonya ngeri eyinza kudda etya ku ssemazinga wa Afrika. Kubanga Abangereza baava mu mawanga gano ge baali bafuga. Tebaaleka ndagaano za kika ekyo naye era baasigala nga bazifuga nga baziyita emabega. Ndowooza nti emu ku nsobi ya Bufalansa gye yakola kwe kulemwa okukyusa enkola yaayo ya neo-colonialism. Kuba neo-colonialism mu nsi yonna gy'eri naye erimu ebika. Kakati bo ne mu kyasa kino baayagala basigale nga bafuga n'okukijjanya amawanga ago nga bwe kyakolebwa mu myaka egy'18. Ndowooza nti y'ensobi gye baakola ate nga bagenda kusanga okusoomoozebwa okwagala okudda okubeera n'influence mu mawanga ago nga waliwo ne mikwano gyabwe ate nabo abaagala guno gukozesa ng'omukisa. Mu mbeera bw'etyo tulaba era yandiyagadde okumanya bwe kibanga kibadde bwe kityo mu West Africa eggwanga erya Gabon actually nalyo lirina obuzibu bwe bumu liri mu Central Africa era tuyingira ne tujja ne wano simanyi Sudani twakitaka waggulu waggulu waffe wano naye nayo tebadde birungi naddala mu mbeera eya abakulembeza okwagala okwejjako. Njagala tutandikire mu ggwanga erya Gabon. Kati eky'e Gabon kyanjawulo kubali eky'e Gabon kirabika ng'enteekateeka eyali eŋŋenderere okukyusiza obukulembeze mu famire y'emu. Kuba n'omukulembeze kati omupya munnamagye ava mu famire eri byonna bye yatuukako nga tannatuuka kuwamba Kizibwe we yabituukako kubanga ayina oluganda ku famire ebadde efuga Gabon ebbanga eddene. So ndowooza nti baazanya akabadi kaabwe kubanga jjukira baali baakava mu kulonda nga Ali Ben Bongo yakalangirirwa ku kisanja ekirala naye era nga obuwanguzi bwe bwamancyolo. Kakati
ne basoma embeera nti singa omulala mumagi akozesa omukisa guno nga yeegatta ku bantu okwegugunga n'awamba obuyinza buba tebuseesetusa okuva mu mikono gyaffe so ndowooza nnyo nti akeega booni kaali kabadi era bwe weetegereza empisa gye baayisa omukulembeze wa Gabon nga bamuwambye si ye ya Muhammad Bazoum owa Niger.